Federation muchimanyi nti yegata abayimbi bonna mu ggwanga kubegata association zizonna. As I speak, ina 25 member associations ngazesudde eggwanga lyonna era nga yateekebwawo okusobola okufuna eddoboozi eryawamu nga abayimbi oba nga industry. Federation yatuukirira ministry, of course ng'emaze okukiraba nti ebimu ku bizibu ebisinga okuluma industry kutabuka mitwe, kubanga tuyita mu bizibu bitya bingi nnyo. Pressure oluusi gye mututeekako nga tutandikira ku media, alaba yoyo yagwamu, alaba oyo yakola kino, ndaba neyo yalinya boda agundi. Kati pressure eyo oluusi basajja batu nebalemwa ne bakyala batu etulema okukola ki, okukonteininga. Abamu kyemuva musanga nga bagenzi ne baviirako ddala nimubasanga nga bali mu rehab. Kimanyi example sijja kuziwa wano naye mwe muli media muzimanyi. Kati nga federation tuba tetugenda kusirika busirisi, katwekolemu omulimu kuba tukimanyi nti kino ekizibu tekiruma ffeffe ka nammwe kennyini ba media abali eyo bannamawulire. Nammwe kibaluma kuba nammwe muyina pressure, nammwe oyina neibawo agamba nti laba omusajja we akyabeera mu kayumba kano nga yoyabeera ku TV. Kati bye muyitamu naffe bye tukola ki, bye tuyitamu tusharinga ebizibu byebimu. Kati tugamba katweyambeyambe, naye mu kweyambayamba twali twetaaga ba professionals nga ba Dr. Kalani, ba Dr. Hafswa, ba Dr. Sempira okutuyambako okusobola okutegeera. Nga bwemanyi nti oluusi ogenda ne weetaaga omusawo n'akubuulira nti nno naawe olaba teweetaaga ddagala, naye ekikuluma kiri mu ki, kiri mu bwongo, oteekako kukkakkana bw'oti na bw'oti ne bw'oti. Y'ensonga lwaki twatuukira Ministry of Health ate nayo netuwa open hands, era y'ensonga lwaki mutulaba nti pressure eno tetugikoze na mutunde, wabula tusazeewo nti kebereko Ministry of Health okubalaga our partnership ne ministry. Era ku nsonga eyo tulina omukolo gwe tutegese oba ekivulu kye tutegese, kankiite ekivulu lulimi tujja okutegeera amangu, kyanga 14 omwezi ogwokutaano kigenda kubeera ku Aluwa Hotel Mutundwe. Ekivulu kino twagala omulamu omukulu gwakutunuulira ensonga ya mental health oba mental health. Dr. Swakanyambeko nti mu Luganda how do we Lugandanize mental health? Obutebenkevu bw'obwongo eventi eno tunoonya tutebenkera tutya mu buki mu bwongo, kugamba ffe tuba tutambule wamu. Mukimanyi nti Uganda eyita mu bizibu bingi. Mwalaba minisita eyakubwa amasasi nga mukuumi we yamukola ki, oyo yalina oledde nga si mutebenkevu mu ki mu bwongo bwe. So nga singa yali afunyeko omuntu ayogerako naye possibly ekyo tekyandikoze ki, tekyandibaddewo. So y'ensonga lwaki tugenda maaso ne event. Ate nga musinga okula nti lwaki music industry, kubanga tulinga ddoboozi nga ba musicians oba ba artist, tuli ddoboozi ery'eggwanga. Naye ng'ebizibu bye tuyitamu si ffeffe ka batumanyi ensonga etukwatako ffenna awamu ng'eggwanga, nga tetwawuddeemu oba oli mulimu ki oba oli mulimu ki, ng'ovudde ku pressure gye mututeekako y'amawulire. Naffe pressure ffe kennyini gye tweteekako, siina hiiti, siina kayimba, ha ono yafunye akayimba ne mpulira bubi nange ne ndeeteekako pressure nkupitinga ntya naye okiteeka. So mukimanyi nti omuyimbi, katugamba omuyimbi omukyala ne bakubookinga ekivulu n'ogamba nti ate oli lubuto, kuwa ssente ze olina okujja oyimbe, ebyo mubirabyeko ku stage. Olinajja n'akabuto ke naye nga alina okukola ki okubeerawo, olinajja nga yakava okuzaala naye nga alina okukola ki, kubanga baamuwa akaki akasente, tekijja kutegeerekeka. So y'ensonga so tusuubira bino bye bigendererwa bya event ebyo eno nti okusaasaanya amawulire ku butebenkevu bw'obwongo, okufuna emikago nga guno gino gye tufunye wano n'okwongerako ng'egya Ministry of Health, ba Life Barker, ba Red Cross, ba Parliamentary Forum n'abalala, ba Safe Places, then n'okusobola okuzuula bannaffe abayita mu buzibu
ntigundi mulaba munsonyi okose ekigambo kino sigamba nti ye katugambe ngabo yavaayo katugambe neyogerako nti mulaba jaki kyandiro mulaba alina obuzibu bwayitamu tumuidentifyinze tutya tumuyambye tutya as an industry so yensonga lwaki tukoza event eno era nga tusoze tutunulira bayimbi then ba industry stakeholders tutegeeza nti nammwe kubanga media muli ba stakeholder n'abalala babivulu promoter baani baani then government agencies nga bola ministry ba professional nga bola Dr. Sempira corporate entities nga zi telecoms n'abalala then ne general public event eno bannange yabwiriri era tujja kubeerawo okuva ku makya ku saawa bbiri tujja kwa kulabirira abantu kugamba tuwe mental health screening tuwe mental health screening tuwe cancer screening tugabe omusaayi tufune panel discussions abayimbi tuveyo tuwabulire biki bye tuyitamu nammwe mututegeere then nammwe mutubulire lwaki mutulipootingako engeri gye mutulipootingako twogerere ba professionals batubulire tuyinza tutya okuvuunuka ekizibu kino so ezo ezijjo obyemu ku bijja okubeera ku lunaku olwo then era tusuubira okufuna services endala ezituyambako okugeza nga ngenda mu maaso omukyalo ono atuula ye Nakisi Shamim naye ayina obuzibu bwayitamu kati obw'amaanyi ennyo actually takaaba ye chairperson wange wa mental health department mu UNMF naye alireetebwa nsonga abadde ayina okugenda mu ddwaliro bamukuba empiso kumpinga 10 asobole okubeera wano alina obuzibu dokita tetumanyi actually abasawo be Uganda bamulemeddwa bamutwala mu Iran hospital yamulemereddwa bamusindise India ne bamulifaalira to America era we tuwogerera tuli mu kunoonya tikiti egenda okujjanjaba munnaffe ono mwannyinaffe ono naye ng'omuntu alina ebizibu byayitamu naye despite of ebizibu byayitamu omukyalo ono ali very strong very strong kishuki kwe ninga omulaba ali mu buzibu ali mu bulumi obw'amaanyi ennyo kale ensonga lwaki twagala okusharingako ne public ebizibu bye tuyitamu ng'abayimbi nti abantu muyinza okuba mwalaba kitukaye bwe yagenda okutuukira ku mbeera eri eyaliwo yayina ekyo yali ayitamu naye nga ffe ffenna tewali amukoze eki amufuddeko amuyambye kyokka ng'ate ne midiya nga bwe mukimanyi ennaku zino eryo lyeggulire erikola ki erikola nabo mukimanyi nabwe tuddamu eri tumanyi okugamba wabula kasabula yamusabudde ekitegeero kakati kugamba tulina kyogera ntwagala twenjeji nga wamu twabe naffe ensabula yaffe oluusi ereme okutuusa bantu ku mugo gwa kwagala kweyimba mu mugo wakola ki kwejjawo so we shall have artistic engagements tujja kwogera n'abayimbi directly then community engagements nga bwe nabagambye nti open to the chili open abantu bonna bajja kujja then n'oku networking between ffe ba artists then ne ba professionals nammwe bannaffe betukola nabo omulimu guno era tusuubira nti olunaku olunaggwerako tujja kuba wetunatuukira nga 14 okuggwa eggulire linaaba lisaasaanye abantu bajjeko bayongedde okutegeera nti obutebenkevu bw'obwongo ffenna bwetukwatako ng'awamu era ku nsonga eyo nsuubira ne gavumenti ejja kuba eyongedde okuwulira omulanga gwaffe teyongere mental health department tekimanyi muzungu mental health is a global cause that's why tetugenda kukoma Kampala wokka after our the main reason for this conference is about our 14th event and mental health titwalaba nga mwetambi ntu bingi but you have no money to do si buli omuntu asobola okuaffordinga counseling services kuba ezimu ziri expensive sibuli omuntu asobola okugamba kanyekebeze kansa kabatwe are looking forward okulanga ffe ngaabayimbi nga UNMF together with our partners with the ministry the parliament the red cross the left back center to desert your communities we want to educate you guys about mental health
tuwalage nti chikwataku buli muntu chona choitamu chisubota wanya mental health ye no getting a mentally ill yet sometimes wawe tago uyambi so fenga musicians we are the voice to the voice to the voiceless so we have decided to use our voices netuwa tuimbia buimba ruimba nga wali message agenda kulichenga out to everyone wantu wa demo covid wa tukwa isa music so abanga abayimbi tuvuddeyo tukwese dobozi ya okuyamba abantu ngenda kuyita buli mwatu egatteko about this campaign I'm calling upon more sponsors I'm calling upon more partners I'm calling upon the government I'm calling upon all sectors all departments in Uganda to join hands with us tweyambe cause so far twadenga tuli involved nga we have no hope but we've hoped a number of ourselves together with Dr. St. Peter nga tweyamba nagamba anosobodde okuyamba banyitibi ngaffe abayimbi we've been facing that naye ngaate okwogera okuva kuba mugenda muyita mulalo mugenda mujaji ngate nga naye muntu alina byakola ki alina byayitamu behind those and we need help so omuntu okuvayo okwogera it's okay seek for advice seek for help we're here to help everyone we are here to stand by ourselves tetugenda kukoma Kampala wokka music being a universal language it can heal tusobola okuhealinga we can inspire timudobozi let me say when resignisha puts up or in sewa sewa puts up nti guys mukole ABCD you guys by never followers you're going to follow ne wavawe nanywejagamu video nga mumulaba their followers are going to do the same so tuli big example so saga mtu alenga fabamala nga fabalitlet I'm calling upon everyone and as the chairperson of the UNMF mental health department I'm giving an open invitation to everyone on the 14th of May. Ndi mtu ajato igateko. I'm calling upon everyone. Mwena buli aliwa nataliwa. Mwena wagendo tulabi. Everyone out there. Chikukwa tako. Come and join the campaign. Come and join it any way you can. Chino chikuwa taku jeja. Chikuwa taku mama. Chikuwa taku mana. Chikuwa neku muzukulu. Buli omachi itamu. All of us you've ever been stressed. Mungeyo mwe ndala. Band mba de heart broken in one or another way. I'm not using drugs, but I'm battling. I'm feeding on drugs for a survival. So now we have... Tuwa mkisa guno guno no mkisa simu tono. Okubanga fe, tugeza ako. Okusoso wazen songeno, eyobu tewenka buwo wongo. Sabe ya njulide, nzese wa sewa deputy chief wa UNMF. Mbangala njimu. Ding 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 ding. Yes. Greetings, beautiful people. Thank you, the organizers. I'm Coco Fingerspit from the Uganda National Musicians Federation. Iranga chine chikwatagana ne Mental Health Department. Chintu cha manyi saba muulirire nnyo. Bana maulire the media team abali wa kuja. Tubagala nnyo kubamwe abatuusa information ku bantu nolwecho. Mwebale nyo era information bujitise ku bantu abantu balino kwe controllinga mental health chintu chitawanya abantu banji mu ngeri nyingi so make sure you take care of yourself yes kola ebintu byo ino kola ebitufu ebi kusanyira ne bisanyira gwanga have a good time ichigambo empathy chao kana ku sympathy we are talking about empathy but watu tudde wan empathy cha chill empathy ya muntu okutuula mu ngattozo nga tomugambye tomunnyonnyodde nnyo bingi n'asobola okutegeera ky'oyitamu nga takujajenze yaddala I am Dr. Proper in capital letters you might put me down judge me in any way but one thing for sure omuntu agamba nti gundi yalina ku sente naggwamu gwayogera nti yaggwamu wafuna ddi era osuubira ddi okuggwamu Chabuntu manyo kuvayo noyogera abana maulire bajje wange bonanga banonye content no one came with anything to say thank you bawo inayo ita mchino mganda angebera obwoti that was not necessary okudda ku media nenkubwa I am talking as a living example of this situation it tuzis awali I am going through a hard situation that I cannot explain to anybody waliyo banange banje yabali voiceless bentu lidemo lunakulwa lero benjogerera bendi mukwogerera olira gama mu Dr. Proper avuge moto kanunji oyagala mvuge ki nganze Dr. Proper
Dr. Proper anyirira alimba talina bizibu basire queen banji mu kibuga bonna bagagga tugambe nti buli anyirira ali bulungi. Let us stop the cheap mind. Tukwate ku nsonga ezitukwatako ng'abantu nga byaddala kuba n'abali mu kamera balina ebizibu gano si malala ng'abantu bakiteekawo bino byaddala ffenna tuvaayo waggulu ne tukka wansi tusooke okukkiriza nti opposite ya fear ebeera faith. Navudde ku side ya fear nenzira ku side ya faith where I believe it, that is what I needed from people to tell me you can do it again, you can stand again. Not someone ajawa madala. You people started PhD, pull him down, pull her down. Let us divert from that cheap popularity tukwate ku nsonga ensonga ezaddala jamikali kya bwaba alina gyali ng'abona abona gwe nga tonagenda mujjako content abaana bo balya emmere ku image ya jamikalica omuyambi otya nga tuwunzika tubeere baddala ensonga ya mental health yaddala. Amannya gaffe okay amannya nze Dr. Hafsa Lukwata Ssentongo nga ndi acting assistant commissioner mental health and control of substance use. Ekikulu kya kubeera nti mental health n'ebiragalalagala okuziiza ebiragala. Ekirowoozo kino mwakijogamba nti kamutaasa abayimbi kuba mbadde mufa ku bantu bali abalala batali popula nnyo. Okay, so nga ministry omulamwa gwaffe guli gwa ggwanga lyonna era tutuukirira ku buli muntu era ne tukozesa egundi ez'enjawulo. Okugeza tugenda ku radio, okugeza tutambula mu kibuga nga ku lunaku ng'olwo ne tugenda nga tubuulira abantu, tutambula mu masomero naye nga mulimu abantu era be tutatuukako. Mulimu abantu bangi, pockets z'abantu be tutatuukako. Naye bwali buli obwo, abantu bano abayimbi, buli bwe tulaba bye bagala, buli bwe tugenda ku radio oba television ne tuwulira bye baboogerako oba ne tubalaba bye bakola, twegamba tulumwa. Ng'eggwanga ne tulumwa nga ministry naye nga tuba tetulina bwe tubatuukako. Bwali obwo omuwala najja mukyala Nakisige Shamim najja n'atuukira n'angamba dokita twagala tufuna obuyambi kuva mu mmwe nga muyamba abantu abalina nga mutuyamba ffe ng'abayimbi nga tulina obuzibu kwegamba yayogera kintu nga olwedde naffe kyetukola kye kyetwagala okunoonya bwe tubatuukirira so kati awo twatandikira ate tebaddirira. Tugenda twagenda ne tubakyalira gye babeera ne twogeramu kati oluvannyuma ne mbabuulira nti n'omwezi guno ogujja omwezi gwa May nagwo guki mwezi mulungi tugenda kwogera ku bya mental health kali nabo ekirowoozo ne bakitwala bwetyo bwe tutandise entambula yaffe nabo nsuubira nti tugenda kutambula miles nyingi nnyo olw'obulungi. Okay, okuva lwe mwafuna ekirowoozo kino okuva ewa Shamim mulina omuyimbi omu ku abo abadde oba abakozesa ebiragalagala nga mulaba bavuddeko aba beetaaga okuyamba mentally mulina gwe mbadde mukutteko sofa? Okay, ffe nga ministry ya health tetulina gwe twakutteko kubanga era tebannavaayo tubuulira nti gundi alina ekizibu bwe kiti nti oba gundi alina bwe kiti naye ffe kyetwategedde mu bibimbi batusaba tubabuulire ekyokukola ekyo kimu ekyokubiri bangamba nti tebaagala genda mu bifo bya lukale olw'embeera zaabwe ze balimu ez'enjawulo n'abantu engeri gye baboogerera na byonna nga tebaagala bifo bya lukale nga baagala tubayiyizeyo ekifo kyabwe bo kye basobola okukola ki okugendamu ne mbagamba nti mmwe nga bwe muli abayimbi mulina nammwe okukola ki okukwatira awamu kuba ffe nga gavumenti tujja bakwasizaako naye nga bwemwe bwe muvuddeyo nga mwagala akamu akali special mugenda kakolerera ne bangamba tujja kakolerera bategeeza ekifo nga weteolwaabayaga okuterera obwongo mumufunira ekifo kyabwe kye basobola okubajjanjabiramu tugiyita rehabilitation or mental health whatever kwegamba gye basobola okugenda mental health waabwe ne bakola ki ne bamujjanjaba naye bwe kinaaba nga kinene bulungi endwadde endala zonna basobola okukola ki okuzibajjanjabirayo ate n'ekira kyemmanyi nze kyensuubira nti bayinza n'okukkiriza abantu abalala okukola ki okugendayo naye nga mukyo mu kusooka wano nga bwe batamanya ekyo nga bwe kitandika otandika ku kikyo bwe kityo bwe baakisaba era ne ŋŋamba tekirina buzibu kuba mwemwemanyi embeera zammwe ze mulimu mwemwemanyi ebibatawaanya mwemwemanyi bwe mwogeragana mwemmanyi ne langweji yammwe kati awo kituufu mukole ekintu kyammwe
ffe tujja kujja tubakole ki mu bayimbi tulinayo ba jamical cha tulinayo rock giant nchubulo bawulire ero bategeera tebanna bakugamba abayimbi be bakyasinze okubanga batabufu bw'obwongo essaawa zino tubayita nabalalo baba akwanjuliddeko nedda tebannaba tebannanyanjula era mukyonze mu kino nze okujja okuyamba kwabwe okubayamba saagala kufuna nti gundi nedda nze njagala bonna mbakwatire wamu kubanga omulimu gwe bakola bali vulnerable bonna balina kwegamba basobola okubeera nga batawaanyizibwa so kati twagala tukole prevention ababadde tebannatandika baleme kufuna kutandika ababadde batandise tulabe nga bawona n'abawonye tulabe nga tebaddayo mabega kubanga obulwadde buno naddala webiragalalagala omuntu bw'owona olwaleero tumanya nti abookola ki bwenza kubeera so twagala tubakubirize patubeere wamu tubakumekume abo abamaze baleme kukola ki kuddirira n'abadde batandise nabo batandika okola ki obivaako n'abadde tebannatandika baleme kutandika bisaanyizo ki ebirina omuntu omuyimbi yenna okubanga alina byalina kuba olusi mugamba leetayo 5,000 tutandikirawo leetayo bwekiti leeta certificate kikyaba alina okutandika nakyo kati abayimbi bano ffe tubayita tubakoowoola beegatte bagende mu kibiina ekinaabayamba oba tebaagala edikenzo nga balina omulala gwe baagala bafune bwe bakola ki gye bagenda naye nga beekumeekume bwe baba tebaagala nga balaba ate ekirungi kiri wano biri babyerabire bajje bakole ki beegatte ku kirungi ate ekiriwo kubanga gwe bwonaovaako ojja kubeera nga kaasa ojja kuba kaasa kugamba ogende ate bajja kunyigira eyo naye nga ate singa obadde mu banno mwe mufaananye endowooza bwe mufaananye ebizibu bwe mwekwatakwata ate mufuna ki solution ennungi eyinza obbayambira wamu ng'omwana omuto nga n'abayimbi abakulu bakibaddemu nga tebakiriiko ekirowoozo wakijja n'ogamba kwotuukire aba minisitry of health neyanziza nnyo amannya agange nze nax geshamim aka nakis ekisookera dda nze kya person wa UNMF mental health department tinze ng'omuntu nina kyempitamu that some people kyebatamanyi era nalabanga ebiseera ebisinga okwerwanako eka tekikola ki tekimala so negatta wamu ne president wange Eddie Kenzo ne tujja nga tuba ne meeting ez'enjawulo nga tunoonya engeri tusetya ku gavumenti tuwa abayimbi obuyambi kuba twasooka kweyamba ffe nga ffe nga mugamba katuyambe otya gundi ebiseera ebisinga ng'era akwata mu nsawo ye nange kyemasobodde supporting ankola ki supporting andikuba yonayona gyemba nsobodde mpola mpola kati lwali olwo ne nfuna namba y'omukyawe okuba ye commissioner wa minister of health ne mukubira essimu ne mugamba njagala ku meetinga nampa omukisa ogwo nammeetinga ne mugamba ensonga z'abayimbi naye azabantuufu kuba ffe ng'abayimbi ffe tusinga okozesa drugs ffe ng'abayimbi tutya okuvaawo sometimes ogamba banandaba batya bangi bali mu kufa behind doors people creating suicide bangi they are being judged bangi bagenda mu cyber harassment so nakkiriza binayogera naye naŋŋamba oyogedde bulungi nnyo ne tumeetinga ku ofiisi yaffe from there almost twakatandika tuze tweyamba mpolampola kwekutegeka event together ne president Eddie 14th of May tudize community tusomese abantu about mental health era tubalage bulungi kyobuli mu kukkiriza mu bulamu bwawe okuba nga buli positive tubakebere endwadde kuba tebasobola ku affordinga kolaki zisasulya nti ziri expensive so ye okusinga ddagwe mulamwa gwe mbaddeko tikanneeyambe nnyambe ne bannange tugeza n'abayimbi ffenna ffenna tweyambire wamu nga tuyingidde wamu ne gavumenti kwaya minisitule commissioner asobola otuusa eddoboozi yaffe na gyerisobola